eyes. Why do you see me eyes? Oh, baby, I'm so lazy. I'm so lazy. Cause every day you're changing. You better stop your ways. Baby, I'm so crazy. I'm so crazy. What I call, I don't call the number. Cabeza bonita me saco, guata, pie bien su taco, tabela humaco, lero humaco, se bocha, banangue, se bocha, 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 Atano, nya, satu, biri, one, let's go! Kayongi zeto. Tukaweleza shadi ya Never Young, are you the chosen? Thank you, Matthew. You're I'm
katuulirize ekirabo kyamuwadde n'ebirala tufuneyo ku mukisa Shadi ayogere ebigambo bye onoosabira ekyali ekiwole ekyefumbiza kyokka omusajja atukupa emiggo kiveyo olwali wangi Shadia Making a mighty a beautiful one like this, which man you call Galanio. Bane Joseph, about Team Jose, tujikuwa kwa mungalo, Steve. Mano ya mbele dewa nyo Josefu, ne Steve. Mwena, haba, biyankula na sinza kumera vila. Kano, kakwate, kakadade, kakamuntu alidile, kubanga ya kutende. Kusanga singati ya kutende kwa blonji kote. Tewani wade mwana ambi, kati wani wade mkwano. Akalabu kano, kusabu kampele mami omlonji, kambe mwagala nyo. Kakati kano kalabu kwa, kwa mna. Oyinza okuba kukudde wano nga byotudde bikweddemu ojja kugira olya ku ebyo n'akalabo kano okampereba maama ne dadi ne kujja wano basobole okubeera nga nabo atlisi bagabana ku esharinzi olwaleero babiwulire ekisumuluzo ky'obufumbo mwana wange kuba kukumiikiriza obukwano tobutaate mukama katonda muleka babeere wakati tekanga mumawe kitiibwa tukigeze kumulaba mukama amaanyi g'omukyala kali wamu mu kigambo kugonda toyika olugambo mwana wange tukoba bagenyi waka emikisa gy'abazadde gy'onoonya ogifunye bwetutyo bwe tutambudde olunaku olwaleero mukwana weebale kubeera ng'otambudde nafe okuva gye twata njagala okubeera nga mbeebaza gino gibadde emikolo n'embaga Baby Shadi Shadi abannange ne ka Baby Smile ke ka Baby Face ng'aleeta mwana mune Ryan bwe batyo batambuza ekintu kyabwe nkwagala nnyo mukwano naye bw'obanga olina omukolo osobola okubeera nga okola ekintu kyekimu eneyo Bukedde TV beera bulungi mukwano weeraba.